yetalimu kantu etama mwambe mukabwe bubera mu fridge yabanna mukwa omaliriza naye lero kangende ne charge eno esimu jo yantawanya tokolinde ko maliriza tokugenda mbere wano kutereza bulungi okay. Naye nawe engeri gy'osiba mwesi eno nze sikutegeera ate kakati nze nsiba ekibeera bwekuba kusiba wekubye kawoowo ate kati nze bimu olina okuyiga okwekuba nze bimu kati sibijjukira byesitera kubeeramu oluusi mba sibijjukira kati era olina kumbeerako nnyo ate somebody is knocking. Yes, wangi saba jangu. Oba nyabo. Wangi sin. Ah, ono Fred yo wabodi. Fred. Ah. Nano bade mfuluma no mfuluma. Embera nsiba nungi. Nungi. Andi made mamtala de ngambi jeno ne bintu. Tukakanyo genda anti bikasaba ngama tokena mulumbe wa mzee. Genda mulumbe. Mzee Zakaria. Kwanza au twalie kuba mzee ebintu atongo olwa transport tukolechi. Tulabe. Kakati otambula otia lindako. Mumaso yewa na mabe. Anti kadwa nepewe wetu yingira nnyo. Eh. Ojikola bo tiba kitufu wepewe kuba kuno. Kati rumu saja boda na kwa accident. Eh. Kakati bajjo mutasa. Era yali ayambadde bwati. Bwati. Omusajja omunaga ma bambye mukubye nsingo ne chuka ne tumule mabega. Kumba agenda kutambuta. Ajinyola. Ata nsingo ya kutula kutula. Ah, olino olwali. Eh. Madam je wali. Kari kari. Wewe bali kukera. Musanyiwe bade ndudde muko. Muzayo omutula bila jira ne lete bintu bagende. Agenda kati. Ngenda kati. Hanaye babo genda kala kata pichi pichi. Ngenda jivuka. Navuka ku pichi pichi ofa mpaka Mombasa. Lete zili bakta. Ah ah. Ubo kasomera pembeni. Muzayo mugambe. Tenda kati mudugudo. Mama mungambire. Nja kusala magezi weekend ejja. Kolechi. Teyo. Mpitireyo kuba yali angambye neetaaga naye ennaku zino engeri gye tubadde mukuzaayo abaana ku ssomero soka obudde nga butono kati nja kuyitayo wiiki ekola ki omwezi ogujjaawo mu wiiki ey'okubiri awo nja kuba mpitirayo musange kale ebintu biibino ndooza Fred agende kati byebirwa bino eno bye bya maama wange bino bya mama. Bino bye bya mama. Then bino eno bye bya nazaali. Bino. Biri oja biwa wali mama. Hey. Mukuvuga woti ndozo manyiwe wosokere wa mama obimuwe. Then bino eno bya mama wa mwami wange. Chocolate. Biri bya kino ekibeera kya mama owange. Akap ekyabula kya mama wo. Kya mama wange. Wa mama nyaza. Kali ka mama wo. Kana akabera. Eka nazara. Nazara. Ke ka mama kali. Nikutemu nsobola kubisobola kubicha amyam. Nikutemu runji. Inda. Ani yaguze bintu bi. Nze gwa wabiguze. Wampa desete lengena nembileta. Ne kugamba kulile mama wange. Ne mama wo. Eriyo ne twala egenda wa mama wo. Eno yegende wa mama wange. Ngalwaki. Ate kati dadi nawe lika kuyomba kugira bwokyo. Okimanyi bulungi ti mama wo. Nazaala ali yekka ate ewaffe bantu bali bangi kogwe olwokuba bali bangi kati bokoobawe loole ennamba owange omuwe kano kawiribalo ati dadi naawe okiraba maama nayagadde muwe ebintu ebitagenda kumuvunda ku sente zo ebigenda okuvunda ku sente zo oba ezange ezizo kogwe k'omupimire obumujamu nawe ekintu okigezeza sikukigeza bwetolaba nsobi gyokola eri bali bangi bangi mama nze nyina okuliisa eggana lyonna lyonna essamba yonna gye mwakuŋŋaanya nze nyina ogiriisa ng'olwokuba bangi nze nyina okuliisa eggana taata lindako mama wange gw'oyita eggana oyinza otya okudira maama wange eyakeera enkya nanzaala nze natodde sente omugulira buno ate oli omugulire biri
Mama wange kwe bayise gano olwebi. Anti katomboleza mwe wange ba mama bani. Baganda bo bonna bano babadde awaka. Kati nze nyino balisa. Ate gwe Fredi obadde ki? Nawe wafe tate wali abantu bani. Bangi nze nyino kulisa ekyalo. Olwokubanga ebintu kati mama wange omuyise gana kale. Ate mama tewagata wafumbirwa omugagga alina okuliisa ekyalo kyonna. Abewa bwe bakonzi be. Kubanga mama wange mugulidde ebintu olw'okubanga bali bangi kati sebo omuzzeko mu ssente zaani nze yasitodde tolina nsonyi bakazi temulina nsonyi temutya totya na kuswala kati nswala kimamaibino bigende ewanyazaala bino bino ate nazaala bitya naawe bali bali bangi dadi ekyo okimanyi bali bangi era nkimanyiyo ate tewafumbirwa omugagga alina okuliisa essaza lyonna kakati nno maama maama n'abeggombolola bonna bakuŋŋaanire ewammwe wafumbirwa omugagga bali wamagende genda mumimbeeka naawe leka batwale ebintu leka kubeera bwoyo.